twazuula nti bw'oba okola emmotoka, emmotoka erina obutundutundu 300 kakati mu kuweesa obutundutundu obwo, okola obutundutundu obwo okuva ku biziiza, emito, amabaati ago ag'okumubiri ne fulemu yennyini etuwa skeleton kwe tuzimbira omubiri gw'emmotoka n'ebirala mu butuufu tufuti bwe tuyita electronics oba obuuma bukalimagezi obutuyamba okuvuga emmotoka eyo, nga twetaaga okuba nga tukkaatiriza enteekateeka ez'okutondawo wano amakolero aganaatuyamba okukola obutundutundu obwo, kubanga omukisa 85 ku buli 10 gulimu eyo, guli mu mbeera ey'okukola obutundutundu bw'emmotoka. Nga twagalira ddala ekyo nate tukwase ng'eggwanga tukinyweze, ate nga tetukola wano kubanga tukozesa ffekka mu ggwanga, naye nga tusobola n'okukola ne tuba nga tutwala mu butale obutuliraanye n'ebunaayira.